Lisa. Szalongó. Gyövarek umkuánó. Káli, nehogy gyövarek. Hová? Te jó közéjt. Hová? Káli, hová akkor dévaz? Ez a nem az omori munk? Hát egy gyövarek. Ogusose eri kati na guno wokoze bintu nze nakomye kuguli njikoze nayenga bambi we bale nnyo nze yandi kwebaziza yande birunyi kuri msani nnyo kubanga buli kibaddewo kibaddewo mu makagafe singa kulijjo singa olaba ebinyo manyi koka ke bintu byanga atomala no sanyuka ekituufu wampangudde kale kati ngenda kyoyagala ambadde nkugamba bugambi nti yesaawa ate nzire wannaalongo obudde nga bugenze ogenda tambula obudde bugenze wano tewali kitanda engeri gyesaamugambye nti ngenda kusulayo navudde waka nga ngenda ku mulimu kanzireyo Kati togenda kudamukubira esimu omugambe togenda. Esimu eba ekola waawo ng'omuntu agudde ku kizibu naye twakyogeddeko ne tukkiriziganya nti wano ngenda kutandika okusulawo mu maaso kaawo kebe weekiika gube mwezi tutambulire awo kansooke ŋŋende ŋŋambe Nnaalongo. Twakyogeddeko luli kati essaawa zino ndi mulala Nnaalongo togenda. Nnaalongo okoye ebintu by'okukuba Nnaalongo. Chimbibiri Nnaalongo, chimbibiri Nnaalongo, nze ndiki? Nawe oli Nnaalongo omuto. Aha. Nnaalongo omuto. Ewa Nnaalongo omuto tebasulawo. Basulawo. Aha. Kati olagawo. Ate, onolisa mulala. Si onolisa gwe wapangisanga apartment n'omulabako emisana lwo n'omala n'ogenda n'omulekayo. Kati nina ewange, ate ewange weetaagawo omuntu abeerawo. Nga ye Nnaalongo. Kati tolina gy'olaga. Nkoye okunkuba Nnaalongo Nnaalongo, saagala kuntabula ssaawa zino. Semukukuba bukubi. Elisa, Nnaalongo obadde omumanyi okuviira ddala ng'okyasoma. Nekitegeeza ki? Ebbanga lyonna ng'omumanyi tigyali. Kati oyagala musiimuulawo nti taliiwo. Omanyi ebibyo byakukaka. Ebiseera ebimu onoonya nnyo nkukaka okukola ekintu. Ate omala okikola ate n'osanyuka. Kati Nnaalongo tolina gy'olaga. Kwata essimu okubira Nnaalongo omugambe togenda kudda. Oba toyagala mukubira ssimu bireke akulinde paka waanaako wayeebake. Kinyuma ku ssimu musemuuka akatiibwa nga Nnaalongo omukulu gwe Nnaalongo omuto omuntu gwe nabadde naye ku makya ne musibula mugambire ku ssimu kati twawule ekitiibwa bulijjo nkimuwa nange era mpeko ku kitiibwa Nnaalongo omusigazi kkiriza olwaleero ŋŋende olala nja kusula sigenda kusula leero Nnaalongo tolina gy'olaga omanyi nze waliwo ekintu kye saagala mu bulamu bwange ekintu ku bimu ekyasinga okuntama kukukaayanya. Nze mpanye ekitiibwa ekintu nga gw'okisazeewo. Bw'obanga bw'otyo bw'osazeewo ng'oyagala nsule, Lisa kansule. Tewali buzibu. Naye kaŋŋendeko wabweru awo ndeeko kye nkola then nkomewo. Nga bw'osazeewo nti nsule tewali kyakukola nsule. Ok? Ebweru oyagalayo kiŋŋende nkireeta. Nza kiba kyekolera. Kati tolina gy'olaga ojja kikola enkya ng'ogenda. Obadde ki Nnaalongo omuto? Tutabuka bw'otyo. Tolina gy'olaga. Tongamba nti kati nfuuse musibe nti ndi ku mpingu za laavu. Nnaalongo jangu wuli. Nnaalongo jangu. Bwe byakuteesaawo nno kale. Aha. Kati mbu n'oyagala kundeka. Olwaleero lwokka. Nnaalongo tolina gy'olaga. Kaŋŋende naawe. Nnaalongo tondekawo naawe. Otyawo? Naye kati laba nze gw'oleka ondeke naawe. Oba ŋŋende nkomewo enkya ku makya? Oyagala mbeerewo? Tondekawo naawe. Nsulire ddala? Ebyokusula bitandike leero? Kaakati? Ekyo ky'osabye eky'okusula ŋŋenda kisalawo bwenti. Kubanga gwe obadde oyagala nsule nze nga ŋŋamba ŋŋende naye ku by'okgenda obutagenda nasazeewo dda. Kye nsazeewo nkiggambe. Kinaakusanyusa? Nsooka oŋŋambe ndaba.
Kati mugambe chi? Mugambe weba se. Ata yeba sa ata yogera. Mugambe tugenda kuda. Nalongo mukuru ya kuba. Kati mugambe nti ndine nalongo mto. Kale jiteke msaide nti. Na ya jakutegera nti si mukutabi veko. Uwebaki. Uwebaki. Narongo mukuru mumanji akube na inawe jisukanga sikutera amanyati wa ari we song work So in some cases, I'm checking, but checking a condo even now. I'm getting all over. Should you go to Singapore, Suvia? One name in the Minji, and to manage Charlie Shimana, one name in Bena Watchman. Munchi. Muchara. Which again, Okuba, one of three names. Bana, I want to watch you, Katuli Bulunji, Tuli Quaga, Tulingabaya, one to our peer. Our peer, Tori Akulingiza, Manyanga Gooda against Wagundi, Manyam Sadawanga Katari Wagundi, Manya Tuli Bulunji. By the way, it banga you to put the one who sit deni, liberty, tono, na ye, you're looking good. Thank you. But I took Maraka Miriam. Mchara Omkazoo, you have to do I want to cheer up, Moga Joe Gage. I didn't give Zabu Chimu, I don't be Sabu Yomu, as Akuba no Kuba at your moon to you see what you attain you now, eh? Which is Siza, which you become you, Hello? Chirabo Agaka wow, kati kati kati. Brandon Yarimu Nyumba Yava Lungu. Munda. Bino jibeta agakuba simanya bifana nyimu ukulage. Ndabye kona maso gangi. Alimunda mu nyumba yawe banyumye. Yangu wakati kati. Ate by the way, jamune sente zange. Saga atudemu bintu ya kuyumba kuoza. Nako ye bintu ye chisiru. Siri imba jamu katikati nawe. Tewe kunya. Kali. Aliwa nakata. Muna inakato taliu. Nema nchino negende zanti buli weja wano. Nakato tabao. Uyindu mga ambi nchikola nchi gendele denkweti. Gende da mkwano kwa mba sema nchi uja. Just chijabuzi. No sanga taliu. Mbutoso wako netega. Nde siku sobola. Nde sima nyibi ntubi ya antalo zisosi. Nde sima nyibi rani lafa saji. Wanji. Kani, anyway, kati nkubuzi zako, kani ndate mbuzi yako nikuwa keja, wa grade, yeah. So, nice day. Gembe babuze, kona hii mnango yangu ode waka. Yangu ode, ka. Kwa tuwete lejizibu yangu ode wa mchada mnange. Vite vite wa mtu. Ante hindi wakujana hindi wakamu, msote wangaliwa. Nga tatuoka, kata aliwa, tamangali mbakeza. Muba muli yaunga, Gende waka mnange. Kati kankoli, kankoli wa vili.
sikyali oli Brandon. Kati nakyukamu. N'okola otya? Kati ndi musajja. Si Brandon ni gwe mmanyi. Nze musajja mmaka, oli ye mukyala. Era kola ekintu ne mugamba gwe! Si Brandon ni gwe mmanyi. I'm going to go to the house. So you know the thing is just you know it's been long as you are, so I just wanted to come and check on you guys. Long na tegeza na kusatu de baka. Kunze longo. Gasabula babidi. Ah, nawe. Era tuze kubaisa mugali mwina kati mulumba mala nyumba kemba keiza kwa apartment wona. Ngene namba isam just. Just. Okay. Yeah. Abantu abeweza kenye bise bisinga baba. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. What's the cause? I'm going to go to the house.
Ngani bukuba? Come up.
Yakusabula.